mubyebeyi Allah byatuwadde n'abaana batuwadde ate ffe abamala n'abatuwera ku bbeeyi ya layisi sisasulangako mitwalo giwera ataano nze nga mukyala wange azadde enyupa ennyingi zaali mmeka abantu Allah bawa omwana omunamu ne basasula obukadde kkumi omwana affe tokuba kuba bwekubiku mutufu n'okwatibwa nsonyi omusawo n'omunyiga yeesala ensonyi zikkutte bukwasi n'okukwata omwana ono atalanako omwana ngaali mu mbeera nnungi badwalla Allah agezesezza abaddu be n'abaana abayiika endusu tobalabangako abaana abaana ayiika endusu gomanyi kyekitegeeza nga mwana wo ekyokumukolera tosobola mugwa mu bulago bali expensive tomala gamuwa panado Allahu akbar Allah abaana atuwadde bategeera kyetaagisa ki nawe Allah owo mutulula endusu mulayini eyo ey'abaana nsaba bannazze nabo ttimu gye nazze nayo tulowooze ku baana Allah baatuwadde wakati mukwebuza nti twali tubasalidde aqiqa seka twamulabirawo bw'oyazaayoza okuva kwasooka paka kwakyasembyeyo embuzi zonna zaggwayo bw'otuuka ene waffe ffe tuli balungi mu kuyitibwa ku mikolo gya aqiqa naye abaayo Allah tumwebaze Allah tumwebaze ekiddirira ekisembayo ku kwebaza Allah ojjukiranga nnyo Allah gy'akuggye ojjukiranga nnyo Allah gy'akuggye ojjukiranga nnyo seka sebanja mukwano gwange ojjukiranga nnyo Allah gy'akuggye suratu Fatir aya ya kusatu Allah tukanti ya ayuhannasu dhkuru ni'matallahi alaikum owange wenna ayitibwa omuntu ojjukiranga nnyo Allah byazzenga kkolera hal min khaliqin ghayru llah oyina ye yakutonda atali Allah nga yazaateekateeka obulamu bwo okuva mu kyalo mukono gwange ddunga bakuzaalawa jinja okyajjukira emyaka gye gya 12 gwe kankuze mu 12 awo waliko mpe muzirimu mugwe nga mwali bamanyi second robert wa ku primary kale ha nyina gwe mbadde nyumya naye omu ku bashekhe bano oba nanyiga ne kasita simwogedde golo mutegedde tubadde tuwoza bintu simanyugiddewe okoze bintu kibi mugambye nti naye ojjukira nti twayozaako ebintu n'akakuuta akekkutiya nga tosobola nga n'akanaaba nako kakkutiya n'akawoza ebintu ka va ku bano baddumba bano tebandabisa ku bukutiya fe olumu bwatukyankalanangako akoze ebintu ate ne kanaaba ate akana kukakana sabuni yeyoyo redi kati bw'oba ojjawo zi lotions mbadde n'adaadyo nga wakankula lotion ku lotion yesiige eno yesiige eri nga kano kabirevu nze paka nakati nagongo bala seesiiga bizigo byagaana kubanga ye twandibijjeewa ffe twakulira ku sabuuni omala okulaga nti genda weyiseko ka sabuuni aba onagosiwuzi Allah n'atujja mu kweyisako ka sabuuni weesiganga sabuuni olususu lwonna ne lwereega bulungi luti nyina byesobola kwerabira mundeke mbyogere kuba bwe bulamu obutuufu twalyanga ffe n'ebiwuzi n'obiriiramu n'ofisa akakulula n'ofisa akasanirira enviye bano baddumba kampe muzimu ebyo tebyaliye naye era nawe ne primary era kawe sijja kugenda wala aa ffe primary yaffe yali eyo
kulia fenewo nga kufene kuliko na akasanirire mviri subira biera bira eyo Allah ja tujje parade yalinga ya rwamande ngekabira buyonjo watange chifuba katono nnyo ne bakuuta bo bali nsingira manyori agaddawali agamanye linga bakabira batandiso kabira P5 noja katoji wanu soko jiro eyo Allah ja tujje katufuga muruga oli South Africa hal min khaliqin ghayrullah oinaye yakutonda atali Allah nga yatesete sobula mubujeyo mucyaro pake South Africa enzizi ze twachimanga ko zabanga ko lukoma rumu nofukamira munge kitufu okusikaye kidomoro jula genderako fenaba mtu achimiranga musepiti mujisura mubikola nojanga buyuga eyo Allah jatuje oyagala lakolereki